kanisa ya Badiventure naja na nkumbi ku lugudo lw'Entebbe yatandikibwa mu mwaka gwa 1988 era kijjukirwa nti kanisa eno yatandikira mu ddiro lya Nalongo Pama e Kibuye kyokola okuba abantu ab'enjawulo batandika okujjumbira okusaba obwakabaka bwa Buganda bwabawa ettaka naja na nkumbi nga mu kiseera ky'abantu mwenda be bali basabirawo mu kanisa gye bazimbisa essubi. Oluvannyuma abantu batandika okuwulira enjiri era ne bajjumbira ekkanisa eno ekyawaliriza Badiventure abaali bagisabiramu okwongera okugigaziya kuba omuwendo gw'abasabiramu gwali gweyongedde. Omusumba Eliya Safu Mwanje ye yasooka okukulembera obuweereza ku kkanisa eno mu mwaka gwa 1988 kyokka nga n'oluvannyuma yaddamu n'aweereza okuva mu mwaka gwa 1965 okutuusa mu mwaka gwa 1968 ng'avuddeko. Omusumba Ephraim Semakula naye yaweereza okuva mu mwaka gwa 1955 okutuusa mu mwaka gwa 1996. Waliwo n'abasumba abalala nga Pastor Samuel Seboa, Pastor Ezra Kayongo, Pastor Samuel Bwami, Pastor Kalebi Samuel Sendaula n'abalala nabo baweerezako ku kkanisa eno wabula ng'omusumba Stanley Kyambadde yakyasinze okuweereza ebbanga eddene ery'emyaka 15 nga yaweereza okuva mu mwaka gwa 1967 okutuusa mu mwaka gwa 1981. Mukadde kane kanisa ya SDN na jana nkumbi etuuza abantu basuka mu 1045 nga mukadde kano wabawo okusaba abantu bangi batuula mu weema era waliwo ekirowoozo ky'okujongerako okugaziwa. Susan Musoke Nsubuga abadde mu kanisa eno okumala emyaka egisukka mu 3 era atubulidde nti balina ekiruubirirwa eky'okugaziya ekkanisa eno. Naye kanisa ezzenga ekyuka okutuuka ku kanisa nze gye nasangawo eyinza okuba nga yali etuuza abantu banga bisatu nze gye nasangawo. Kanisa mu nkiiko ezaakulemberanga kanisa mu biseera ebyo olukiiko lwa development olwakulemberwanga omukadde Kasibante gy'ali mulamu olugamba nti nga bayita mu lukiiko olukulembera ekkanisa olwa church board ekkanisa katugigaziyeeko ekkanisa n'egaziyizibwa n'eyongerwako abagiyingiramu okuva awali empagi kaakati eziwanidde ekkanisa ye kanisa we yakomanga akati ne bongerako ebitundu ebyo bye mulaba okutuuka ku sitting capacity y'ebitaano 455 we tuli leero eno gye tutunuulidde basebo ne bannyabo nga tetukyagijyamu. Ekkanisa eno ekoza kinene nnyo okuyamba ku bantu ba bulijjo mu kitundu kya Najja na Nkumbi olw'emisomo egitegekebwa ku kkanisa awamu n'enkulaakulana mu kitundu okutwaliza awamu. Olusiisira we twogeredde bino nga lugenda mu maaso naye si lwe lukusewosaawo wabula mu camp meetings wabula mu nkuŋŋaana z'enjiri zonna ze tubadde nazo olaba ekkanisa nga eweereza mu by'obulamu ng'eweereza mu community ndabye ekkanisa nga yeetaba mu by'emizannyo abavubuka abaffe basambira ddala emipiira ne babeera balamu. Ndabye ekkanisa ng'eyigiriza abakristaayo bo bennyini ebyenkulaakulana ate ekkanisa ng'eyigiriza n'ekitundu. Ekkanisa eno efulumiza abasaabalabiriza abawerako. Omusumba oyo Kakembo yalinga musumba waffe. Sumba Lideki yalinga musumba waffe. Sumba Sendaula yalinga musumba waffe. Abo baafuuka balabirizi basaabalabirizi. Omusumba Kajoba, omusumba Simwogerere, abo bonna balabirizi. Seventh Day Adventist Church Najja na Nkumbi egenda kujaguza emyaka 75 olunaku olw'enkya era nga ebutuukidde olwaleero nga SDA Church Najja na Nkumbi ekulemberwa omusumba Sachito Noah n'omusumba Godfrey Kulumba. Omusumba Sachito Noah ategeezezza nti enteekateeka ez'okujaguza emyaka 75 ziwedde era ng'omukolo gusuubira okwetabwako Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Tugenda kubeera n'abakulira institutions ez'enjawulo amasomero, amalwaliro, ebitongole bonna mu Uganda tubayise okujja okubeera wamu naffe tujaguze twebaze Mukama era n'ekirabo ekinaavaamu mu kirabo ekigenda okusoloozebwa kyakuyamba okugaziya ekkanisa enajja na nkumbi. Saabalabirizi wa kkanisa ya Badiventi mu ggwanga Dr. Moses Makandi Mukika yasuubira okulemberamu emikolo egy'oku ntikko. Sulaiman Ssebuggwawo, BBS Telefina. Katikkiro wa Buganda Charles Peter.